Oh, musi breaka breaka bisobisa nobody say so long side long doctor doctor wali bana bagizi bage olunaku lwalero nzizo bagamba omusudani what ring doctor Uganda omusudani yagana nakwa musajanga bamoyana kolo yali batanzania chibo cha mandwa luli yajane sasa kumutoma amulaba nakulote bamuganya babuka mune byo buwangwa bikoma bweru tebina kuyingira mulingi banenzizo kubagamba ngafuka midde bweti kumavivi gange champion Nenda kukubagana n'omusajja oyo mu Sudan. Bila bagamba mazima kubanga mwe bantu bange omusajja wanatu kuba ekitibwa kya kuba kitutti. Ngenda kufuluma mu ligi nga neyabudde mpale nga ndibwerere kubanja mmanya si kyalina kitibwa eno gyenva abasajja bamanyize mu kubiwaayo kati omusudani akuba ati ali obugati. Ali obugati atalya mmere era mbasuubiza ku luno omusajja oyo njagala mubakubire. Ensi yonna emanye butu mukubye ajja ewaabwe ajja ku bugaati omwe balya bugaati na bijanjalo so babuyita eshi sima eshi simanyi omuzungu I'm not going to tell you in English cause you know oyinza okuba nga tomanyi luzungu kankugambe mu luganda so nkulabula ku luno embwa ejja kukola ki ejja kwesigama ennyama bisobisa nobody says so switch